Meanwhile, bobango inacho misinze mwolo koso yonna ogenda bugenzi ku YouTube channel Eriko Kapalaga baby. Buli kimu wolo koso yonna kwali ku YouTube channel yo. Buli yonna ina kuandia gado baluna kuchi ogenda bugenzi ku YouTube channel yo. Nosobola okulaba wolo koso yonna gobo subidwa okuuliriza. Kali, Maze Radio. Oluvanyuma lw'okuttibwa ennyimba ez'enjawulo zizze zifuluma mu ngeri etategeerekeka bulungi. Ogenda okuwulira nga lulimu lufulumye, oboolyawo nga n'olulala lufulumye, azita tategeerekeka. Wabula oziwulira buwulizi mu bantu nga baakafunye dda. Kakati bannamateeka b'omugenzi ono era nga ye mukulu yennyini Katende bavuddeyo ne bategeeza nti kino tekijja kusoboka kuddibwamu kakati. Famire ya Maze Radio eteekeddwa okubaako n'engeri gy'efunamu mu biyiye bya Maze Radio. Bwe batyo bawandiise ebbaluwa ng'ebbaluwa eno egendererwamu okukugira omuntu yenna afulumya addamu okufulumya ennyimba zino oba addamu okuyimba ekintu kyonna oluyimba lwonna olwa Maze Radio nga talina lukusa mu kusinziira ku bannamateeka be. So Chiba is going on an unchecked or unabated. So that's the reason why we wrote Matuga Banti by not taking a consent before they use it. Don't never food day. Take a copyright figure and the copyright is Garao almost I think up to 50 years after his death. Whether the copyright is registered or not. Copyright, take a copyright, it's a register in a copyright. There's no requirement. So once someone is a musician and he has produced musical work, then he's entitled to achieve a protection by the law. So that's why we came out. Kwani kana wadola bayimbi bangi bana ba upcoming artists mara zo kuyimba nyimba ze. So that is the angle in which we came, and I'm interested to take them on in case we see anyone doing that without permission. I'm not saying they shouldn't play, but they should play with permission. Lawyer agamba nti kakati Angel Music ekibiina Maze Radio kye yali atandiseewo nga kyali kyakuba nga kikwasaganya ennyimba zonna zaayiya kye kivunaanyizibwa ku nnyimba zino. Music was like his personal thing which he had consumed. His own song. The concept that came out shortly before his death. So that one is, we use Angel Music in respect of his own song. Kadanini is the same guy here. That is the same Gondi, who is the year. That is purely in respect of those personal songs. Agamba nti okubeera nti Maze Radio yali memba wa IPRS ng'omukulu wa sura bwe yatutegeeza agamba nti radio we yafiira yalina obuzibu bwe ne UPRS. Kati naye nga Maze nga omukatisi yali mu UPRS and for example radio station the club zizi they could play in a music because this is a IPRS. Kakati mwemuwa nga mwizi stopping zi. To have a contradiction. No, there is no contradiction as such, and I think recall before the time of Moses' death, Yari, I think Olawa Gondi was the other meeting with EPRS, Ghana falling out with EPRS, he challenged the EPRS in Ghana team protecting Aburungi. Because as EPRS gives very little royalties at the end of the day. Where when you were sent to the end, they were so, Moses before his death, Kugaya, you're falling out with EPRS. So many people want to whatever play songs, then they need to engage their Reggie and Wizzo as the managers and what to do. Then they do some kind of pressure in me, so that things are streamlined. Yeah, that's what you're saying.
Wabule era lawyer mudde ato asamba zebyogere wanti bonga baloya baina enkwatagana gye bakwataganye mune Liliani Mbabazi okusobola okubanga yeka yeyefunza ebintu bino bya music ebyomugenzi tukolera Lilia na bani tukolera interest za bond family yenna our interest is the race but protecting his interest nanga it's not strong we are only acting for Lilia or who just the entire family because we are not aligned to any particular person. The only baru at our one is the next gen we are not seeing proof of you are acting for Lilia alone or say and engage Kowanam not no that's not true. Wabula ebyonga bikyali awo emabegako simanyi oba ojjukira oluvannyuma lwa emboozi yaffe ne Kyaga bwe yagamba nga alumirirwa okufa kwa radio ng'agamba nti singa radio te abaddewo yandimale takkiriza Wizzo kubeera nga ku podiyamu simanyi oba okyabijjukira era Wizzo oluvannyuma bwe yawulira emboozi eno gye twanyumya n'avaayo n'ategeeza nti Kyaga agobeddwa Wizzo abyegaanye. Sima yo babino mchabi jukira. You owe me an apology. You guys think like when radio died, I'm dumb because I don't talk. I don't talk, but I think even the money I gave you to shoot my video, you stole all of it. And you're telling me to leave, but why? Nizanyo, you disrespected somebody. Anyambo glamo wange, ustegira. It's a red to your farm. He's not there. And I can't do anything as I mean. But all you do, like all you think about, is telling me we need to go to Nakawuka, Chadondo. That make me work. I'm stressed. And as per now, you're fired. Wabula bino byonnawe byaliwo ne tujjukira nga Mose yali yagamba nti Kyaga tayinza gobwa ye papa. That's not how we do business. That's how you losers do your business. Yeah? You fire people. For us, we don't fire nobody because we work with great people. Get? So, you guys out there, it's you people who get fired. Chaka cannot be fired. Wizzo, abudeyo nategeza ntiani ya goba Chaka. Ize? Tai, sigobanga kuchaga yade? I have to make radio proud. Abantu bonna bagamba nti yagoba Kyaga ngera bakiwulira mu bali bakiwuliddeko bo be basiru abantu bonna okuyomba mu abantu basirisira abantu bonna okubafumamu obwongo ne bulongo abayinza okulowooza like bamume same page nabo ngoba olowooza seminti abalowooza Facebook kugulayo bando bakubira amasimu emitayimbo bagyetaaga gya miliyoni 3 oli akuvuma ku Facebook omusima abadde ki Sigena suka wano abantu bezilo bwe tujja kulongoosa ne team Kapalaga olunako lwaleero ate tusambe n'omupiira so nga abantu besemutonga munaku z'omwezi mukaaga tulumbao ne Honorable His Excellency Bobby Wine kama akume naira.